Empaka z'ebika bya Baganda ez'okubaka zezimu ku mpaka z'ebyemizannyo ezitegekebwa Obwakabaka zino nga zeetabwamu ttiimu okuva mu bika byonna ebya Baganda. Ebika 42 bye byewandiisizza okwetaba mu mpaka z'omwaka guno era ng'obululu bw'omutendera ogw'ebibinja bukwatiddwa olunaku olwaleero. Sala Nkonge ngono ye mumyuka wa ssentebe w'olukiiko olutegesi olw'empaka z'ebika avunaanyizibwa ku muzannyo gw'okubaka agamba nti ttiimu zino zitegekeddwa mu bibinja bina. Ono akubiriza ttiimu zonna okwetegekera bulungi empaka zino. Bano abali wano bwe batuusizza ttiimu ya Uganda okugenda mu World Cup, kubanga mmwe mu grooming a netball, buli muntu akimanyi nti netball ye ttiimu ya mukaaga mu nsi yonna, era nga bano abakyala abali wano abakugu be bali wano abagituusi n'abaami mbebaza nnyo, mbebaliza ddala. Kaka twagala tukulaakulanye ebika bya Buganda. Ate Gerald Katamba ng'ono esaba obuwandiisi w'olukiiko olutegesi olw'empaka zino agamba nti empaka zino bagenda kuzitegeka ku mutindo gw'ensi yonna era abawagizi basuubire okuzinyumirwa. Nga bwe twali nti ekibinja ekyasooka kyo kyatandika bwe twali e Kasana, bannaffe ab'engo bwe baali basamba n'embwa, ekyo kibinja kye kibinja A, ate waliwo ekibinja B, C n'ekibinja D. Ebyo bibinja mwe mujja okuva ttiimu ate endala ttiimu ebbiri zegatte wali zikole ttiimu omunana zibere nga zisamba olusamba olwa quarter final. Era tukkiriziganyiza bulungi n'abakiise bonna ababaddewo ngera ebbago bwe ligamba nti ttiimu ezo zijja kutambulira wamu n'abalenzi ku mipiira egy'emitendera egimu zijja kutambulira wamu. Ennyonyi Ennyange be balina engabo eyasembayo mu 2019 nga baakuba bazzukulu ba Gabunga obugoba 26-25 mu kisaawe kya Masaka Recreation Ground. Chris Kasaga ne Beka Lwesabula, BBS Telefilm.